Mugamba mutya mwenna abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. Olunaku olwaleero waliwo omwami eyansabye ku ddagala ng'ogamba oyagala kukomyawo mukyalawo, mukyalawo yanoba, oyagala abeere ng'akomawo ewaka. Kusookera ddala kikulu nnyo osooke otunuulire kiki ekyamunobya, obeere ng'okitereeza. Ebiseera ebisinga omukyala oyo okuva ewaka oba n'anoba mu maka wabaawo ekimunobezza. N'olwekyo ggwe omwami abadde ansaba ku ddagala ery'okukomyawo mukyalawo, kikulu nnyo osooke otereeze ebyo ebyanobya mukyalawo. Kaakati eddagala ly'osobola okukozesaako lye lino. Ekisookera ddala nkusaba ofune oluyito, ofune oluyito olusajja, ofune n'oluyito olukazi, oba funa oluyito olutono n'oluyito olunene. Bw'olufuna beera ng'olutereeza bulungi, osobola oddwanikako ko, naye lwanike mu nnyumba, lujja kukala. Lwanike mu nnyumba oba mu kisiikirize omusana eno gye guva, kwegamba omusana gye guva ggwe gy'olwanika. Lwanike mu kisiikirize, lukalire mu kisiikirize lusobole okusigaza omugaso ogwo gwe twetaaga. Bw'omala oddwanika ne luba nga lukaze bulungi, we lukala beera ng'oteeka omuliro ku kajjo oba ku kabaati. Teeka omuliro nga guwererako ddala amanda g'omuliro. Tandika okubeera ng'oteeka eddagala eryo ku luggya olwo oluyito nga bwe nkugambye. Beera ng'oyiwako eddagala eryo, oyiwako ensaano eno nga bw'okola ki, eno nga bw'oyita mukyala wo akomewo. Yiwako ensaano eyo nga weetoolooza akajjo ako, yiwako nga weetoolooza ng'eno bw'oyogera, yiwako eddagala ku muliro nga we linyooka, eno nga bw'oyogera. Lijja kukola bulungi ng'olikoledde bweru, omukka guno gubeere nga gufuumuuka bulungi, gubeere nga gutambula bulungi okugenda mu bbanga. Likolere ebweru w'ennyumba. Bw'obeera olinyookeza, bino ebigambo by'olina okwogera ggwe omusajja. Oyogera bw'oti kuba ggwe ansabye eddagala, ggwe omwami ansabye eddagala ng'oyagala mukyala wo akomewo. Beera ng'oyogera bw'oti nga we linyooka, gamba nti, ogamba bw'oti nti mukyala wange gundi, ku gundi wano teekawo amannya ga mukyala wo abiri. Ogamba bw'oti nti mukyala wange gundi, nze mwami wo, nze nkuyita, komawo mu maka go, gano ge maka gaffe, nkuteereddeko oluyito luno nkuyita okomewo ewaka. Kitegedde? Beera nga omuyita, beera ng'oyogera, beera ng'olaamiriza omukyala oyo, ajja kuba akomawo bulungi nnyo. Gezaako okubeera ng'olikola, likole ng'oliddiŋŋana, tolikola mulundi gumu, nedda, likole ng'oliddiŋŋana, omukyala oyo ajja kuba akomawo bulungi nnyo. Bwe kityo bwe kiri. Kambayo WhatsApp namba yange, osobola okumbuuza ky'otategedde ku vidiyo eno, nja kwongera okukunnyonnyola. WhatsApp namba yange eri 0 7 7 7 87 34 0 1. Yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, mubeere bulungi, mweraba.